za niitika mungatu za Chibalama John Bosco yakira kumachana abuzibu wao kato kumala emyaka ena nyanita mungu ne parliament befula bafuka kyesirikidde bakulaga nti tebakimanyi kecho bakulaga nti sinsonga ku nsaidi yabwe emwanyi yeki emwanyi yensonga omuntu owekikula ngekyo gogamba otya nti daladala asobola okera kumacha n'amanyi obulamu obulumi bana Uganda bwe bayitamu omuntu owekikula ngekyo gogamba otya obonkakasotya nti asobola okera kumacha n'amanya nti obwemula guteri ddagala omuntu owekikula ngekyo akuleze nti tamanyi mwanyi kikyetegeeza akuleze nti mwanyi tamanyi kikyekolaki akuleze nti mwanyi tamanyi kikyetegeeza gugamba otya nti omuntu oyo asobolokera kumacha n'akulumirirwa gugamba otya nti omuntu oyo asobolokera kumacha n'afa ku byenjigiriza gugamba otya nti omuntu oyo asobolokera kumacha n'alowooza ku musawo kyayitamu gugamba otya nti omuntu oyo asobolokera kumacha n'alowooza n'alowooza ku bannayuganda pain kije bayitamu banalondoola kiki bannayuganda bulumi kiwe bayitamu omuntu akulaze nti tamanyi mulimu gwa mwanyi oba okulaze nti tamanyi mugaso gwa mwanyi yes musobola okubikola byonna byonna tubyogera byonna musobola mubikoze byonna kimu mubikoze ne byemukyakola mukyabikola kubanga ekisembayo kyandibadde nti kyakutulugunya dembe ly'abantu bali kyakutuyobola dembe ly'abantu nimukiraze nti mukiraze lwatu nti ekyo nakyo tekyali nsonga bwe muwe musobolokera kumacha nimukwata memba wa parliament nga bwe mukutte zaake oba nga bwe mukubye zaake niyo okusingira ddala ekisinza okunkwatako nga bwe mukozesa mimu malende omubaka omukyala Jabi agasajja nga gali mukwata omukyala n'ogamba ningamba nti naye mwana omubaka omukyala ekimu ku kifaananyi ekitonde ekikyala kiri mu kifaananyi buli muntu yonna buli muntu yenna kya respectinga nti ne bwe bakera ku majja ne batuteeka wali obwerere bw'omusajja n'obwerere bw'omukyala obwerere bw'omukyala bulina ekifaananyi kyabwo mubufunze kyengeza kukutegeza nti ekitonde ekikyala kirina ekifaananyi kyakyo ekifaananyi kiteekeddwa okurespectingirwa ekifaananyi kiteekeddwa okuweebwa ekitiibwa y'ensonga lwaki olaba nti bagamba nti omusirikale omusajja takkirizibwa kukwata musirikale mukyala rather omusirikale omusajja takkirizibwa kukwata mukyala takkirizibwa mu mateeka tekikola ki tekikkirizibwa ne bakubana abasajja bakulaze nti ne mu parliament wava okubaga amateeka ate kati we wakola ki we wakulembera okumenya amateeka mu parliament wava okubaga amateeka kubanga aga amateeka gabagibwa mu parliament ndi omusirikale omusajja takkirizibwa kwata mukyala omusirikale omukyala takkirizibwa kwata musajja Niba Anita Amongo bakulaze nti ebyo byosi nsonga ku saidi yaabwe. Era mpulidde Joero Ssenyonyawo ng'ali mu kubuuza Anita Amongo ku nsonga eyo ey'abasajja abazze mu paliamenti ne bakwata abakyala mu ngeri eyo nga Anita Amongo akulaga nti ensonga ye ku saidi ye siki si nsonga. Ng'akulaga nti eyo ku saidi ye si nsonga obashyami mu malende bamukutte batya obashyami mu malende batya obodde batya eddembe lye jujuzi wano aba basiru baakwata omubaka omusajja kyali wange honorable Asani Kirumira ne bamuteeka mu kabangali erimu embizi naye nga Asani Kirumira gwe bakutte ye imamu wa parliament Asani Kirumira gwe bakwata ne bamuteeka mu patrol yalimu obubizi ye imamu wa parliament memba wa parliament ne bamuteeka mu kabangali nga kabangali gye bamutaddemu erimu embizi abo be bantu abatukulembera ekyanita munga akulaga nti eyo si nsonga akulaga nti ekyo si buzibu ku saidi ye oba bamukutte batya oba eddembe ly'omuntu bality obodde batya awo abo abasiru ne basinziirira awo ne bajja mu mikolo ne bagamba nti emiti emito gye gigumiza ekibira
Ongambo otya nti omwana anita mungu goza de. Ongambo otya nti omwana anze gwenza de. Anakera kumacha nalabe chifana nyecho ku TV. Na usigalange chongu muntu okubeera memba wa parliament ya chacho wechitiwa. Bwabanga memba wa parliament ya soboru kwa atiwa mungiri yeyo. Ongambo otya nti abana bafe. Betuli no kukuza anga tubala ganti omuntu kule mbera. Chintu chabuvu na nizi wanyo bachandi bade chabuvu na nizi wanyo. Abana bato oba kweta ba muzonga zobu kule mbe zobu ezobu ezobu weleza. Ngu weleze guangalio. Guruza nti tugenda kuba inspiring tutia. Chabuvu na nizi wanyo. Ngate munga nakole byo byachi jega bi mukola. Ni musoka mkuba tochi. Kuchifana nche mugeza kukusigeri ensi. Echifana nche mugeza kukusigeri abana bafe. Echifana nche mugeza kukusiga. Eri abana abali dao. Kubanga bi yes. Dero musobolo kuberanga mubikola. Na yate muruoze kumirembe jigendo kudao. Kubanga mwana emirembe jigendo kuddawo n'abaana bamwe oba bazukulu bamwe bagenda ku facing ebintu byebimu temuloza nti omusingi gwe muli mukusima kati oba ensigo gye muli mukusiga kati bwebeera ngambi abaana bamwe bagenda kujubeera mu nga bo bali happy ensigo gye muli mukusiga kati abaana bamwe bagenda kujja Ewe ba affecting e obe ba kose uba ba jiganyuluemo so it di chiri jemoli ni nsigo jemoli mo kusigeri guanga liafe nchaf puli dena kunga njokera na abo mucharo kunsonga ye mwani business je baba debalina uba business ba jaja fa bali mucharo baka deba fe jebalina ngabali maziga ngabaga mantina ye mwana Bana abantu betwaleta bana abantu abatukulembera dala chani bodirwe balikira ku macha ne balumirirwa ku muntu wabuli jo oba ne balumirirwa ku munna Uganda bukabanga akamwanyi nako bakatute kisiddala dala kibatwa kicyo sobolokera ku macha no gamba ndi basobolo tulekera Chisichi basobola tulekera tebali nanche basobola tulekera niyo mucho kinonze ndoza nti bana Uganda enebere example bine bintu bituvide ko kwecha wabine bintu bituvide ko kulaba ebintu tuleme kusirika bana fete tusirika twandi bade mfemba gamenti bono budde twandi bade tuli mu byaffe Nyo laba nti chabuvunanyizibwa bulabe kitatambula bulungi noga manti a ne bwebera dakikemu at least kambeyo commenting ku choba nti condemning ngira bwe tuge bwe tutagenda kulekerawo ku condemning eno nkola parliament ya ekulembirwa nita mongo ngiri je isamu ba memba ba parliament okubayisange kisimula Ni ate mchote di chinkosezanga, nganda ba member wa parliament wa opposition, ubu wa FDC, ngai akakanye kuzakali mumuku bebe konde. Ngakakanye kuzake, alimukumuku bebe konde, member wa parliament, ngamukuba wa opposition, ubu wa FDC. Amukakanye kakolachi, mufunze ngalaga zake nti ensonga joliko siya akabiera sikuwagira. Echo kibadde kiragalo watu nti kubanga asituse alabiza kengali nensonga jayi milideko ngira mu mbere yokwagala mu provokinga naimuka natula mu katebe zake kabadde akozechi zake kabadde atuddemu muchi nechigendirwe chokwagala provokinga ani echo provokinga zake zake bwa mugambi nti negwe chichu tuddemu katebe kange mu ngeri eringe yokunzala wa ngubadde olina joyino okutula Umusajja mwamuviri damu koleche. Mwamuviri de namu kube bikondi bibi tukozeche. Mumbiri yunga amazo mkuba. Abubimula bababade masuti. Ababade bifula nti bali inga abali yamba zake. Babade bali muku mkuba. Niba mukakana kwa niba mkuba che. Niba mkube bikondi. Eyo ye parliament. Eyo ye parliament. Jetuku zetu gama nti. Ah, memba wa parliament mwana wakabi nyo. Memba wa parliament bulimuntu yena yandibaddeko memba wa parliament. Era nensonga lwaki tuzulwana okulaba nga tusomesa abaana baffe. Oba nensonga lwaki olaba tulwana abaganda baffe. Oba ffe bennyini tugende mwezo position. Lwansonga nti tulaba nti ekyo kitiibwa.
ekitiibwa kya memba wa parliament ku mulembe guno oba ku mulembe gwa Mami Museveni bagenda batulaga nti kati omuntu okubeera memba wa parliament tekirina kye kitegeeza. Okubeera memba wa parliament bagala kutulaga nti kati obeera nga mubbi wa kasimu, okubeera memba wa parliament bagala kutulaga nti obeera ngira stilu bagala kutulaga nti omuntu okubeera omutembe igwafu kamusango. Ndi okusanga ngo oli otembeya oli mukola gwafu kamusango era ne bateka okoti eyo omuntu gwe basanze nga atembeya ebintu eyo yesalirawo. Eyo koti yesalirawo mbe kagwirawo ndi tukusanze otembeya bintu oli mukola sente agwe genda wali ku stewolo koti yo weri era ne bakutwalirawo lumandi miezi mukaga mwaka kusanga ngo kolachi. Kakati bagenda batulaga nti omuntu okubeera memba wa parliament tekikyali na makulu. Bagalo bali n'ekintu kye bali mu kugezaako okufuga okuvuga tutuuka ekiseera nga buli kimuntu akinafuyo oba buli kimuntu akivaako. Tutuuka ekiseera ng'omuntu obeera memba wa parliament omulaba ng'omuntu wa bulijjo. Omuntu okubeera memba wa parliament ng'omulaba ng'omuntu atasaana. Lwa songa nti parliament erimu abantu abekikula ng'abaani tamongo. Abantu abali mu parliament abalowooza nti parliament toyiyaabwe. Jaa buli lw'owulira nga nno kikutabuseeko odduka buddusi nga bw'okola ki era ogiyisa nga bw'ojagala. Parliament erimu abantu abekikula ng'ekyo. Era nitamongo bw'alaba omuntu ng'alina ensonga gy'aliko ng'amukulaga nti asobola omuddisi asobola omuyisa nga bw'ayisa akaana akato. Eyo ye parliament. Eyo ye parliament. Eyo ye parliament. Ebitali mu nsi ndala. Byotujja kusanga South Africa, byotujja kusanga Kenya, byotujja kusanga Rwanda, byotujja kusanga TZ, byotujja kusanga mu nsi ndala. Niyo bisanga wano waffe Uganda. Ebyo bisanga wano waffe Uganda. Tolina walala jojja bisanga, obisanga wano waffe Uganda. Boyogeranga abajega bagamba nti awo yayogera politics. Oyo yayogera politics abo bali mu kwogera politics abo ba politician twasalawo omuntu yite kyonna kye mwagala okutuyita neera still twasalawo bwe tuba nti kyekyo kye tusobola okukontributa engeri eggwanga lyaffe katukikole ffe mwana tetugenda kusirika paka nga Katonda akedde ku makya n'akireeta ne tusa omuka gwaffe ogwaki ogw'enkomerero. Ate fi tulina obuzibu ndi tulina already ne bageto yuti abali eyo betuli presentinga ndi bwe alaba bino ebigenda maaso gwe gwa kubira simu n'akugamba ndi mwana ebintu webiti bwe biri lwaki toyogera ku kino lwaki toyogera ku kino lwaki toyogera ku kino so titugenda kusirika ngira bwe tutagenda kowa kuli kuzusi bwe tutagenda kowa kwogera nti emwanyi kamwagala okujijjawo kamwagala okukola ki naye emwanyi fe esigala eri ya muwendo jetuli. Ate tukakasa bulungi nnyo nti teko makubera ya muwendo jetuli feka. Wabulele esigala ya muwendo na mweje muli. Cha chibi nnyo oba cha buswavu nnyo omuntu okwera bila java. Era mwena bamemba ba parliament bebali mu kugezaako okukozesa.